Yes, omulabe waffe omulungi bagiyita church ya Staple eri mu America ekolapusinze olunaku olwaleero nga omuliro ogwo gw'olaba ogwaka bwe gutyo guva ku laddu. Eno kanisa eyasebwa eti oluvannyuma lw'okuba nti ennaku eziyise baagattiramu abasajja ab'ekikula ekimu oba osobola okuyita obufumbo obw'ekikokujju oba obw'ebisi abasiyazi baabagattiramu, kati olunaku olwaleero laddu evudde mu ggulu n'ekuba kyaki eno bwetyo n'ezikirira n'esaanawo. Kituwa kyakuyiga ki mu kino? Kitegeeza nti Katonda gy'ali mu ggulu eyo si musanyufu ne bano bannaffe abasiyazi, era ndowooza olaba obubonero butandise okweyoleka nga mu myaka emikadde. Sooka owuliriza obubaka buno then tugende maaso. Twerabira okusubscribinga, okommentinga, nokulikinga, nokusharinga eno bagiyita Oza TV Uganda. Ffe tukuleetera amawulire okuva bulo kanyomero kansi.